kino kyekyedda kyaddondo byebimu ku byapa ebisukka mu 8 ekyaliyo ebirala ebijja ku Kampala Road yawo waliwo ettaka nengo lye claiminga akatale ke wandegeya nako kali nako baka claiminga waliwo ndoza amayumba e London baga tujja bi verifying mwezi gw'okuna omwaka guno gavumenti yaddiza Buganda ebyapa 2013 wabula waliwo bannabyafuzi abaavaayo ne bategeeza nti ebimu byali byoya bya nswa tetukwasanga Kabaka bicupuli Katikkiro tomuwuliranga nga akomplaininga titwamukwasa ebicupuli atonejeno wa Buganda tomuwuliranga nga agamba titwabakwasa ebicupuli Nyombi era yanukudde babisinganya nti yalagira Katikkiro wa Buganda akomyewo ebyapa bya Bululi ne Bugerere nti bamusibako matugambozi kumuliisango njagala okubuulira siwandiikanga bbaluwa eyo era sisabanga Katikkiro kuzzaaki byapa Nyombi era ayongedde n'akikkaatiriza nti endagaano eyakolebwa wakati wa Buganda ne gavumenti ya wakati erambika bulungi ensonga eno egamba nti mu Bululi ne Bugerere embuga zaamu ng'amasaza ntibirekerwa abantu b'e Bululi oba b'e Bugerere okukola ki okubikozesa Obwakabaka bwa Buganda si bwe bwokka obugenda okufuna ebyapa gavumenti era egenda kuddiza Bunyoro n'ettooro ebyayo Jingo Francis NTV usawemo.